Omukulembeze w'eggwanga Yoweri Tibuhaburu Kaguta Museveni alangiridde nti abasibe 5 abakwatibwa ku byekuusa ku bwegugungo obwaliwo mu November omwaka oguwedde baakuyimbulwa bali butaala. Museveni asinzidde Kololo mu nsisinkano n'abamu ku bakulembera ebibiina by'obufuzi ebiina abaka mu Paalamenti ebitabibwa omukago ogwa iPod n'agamba nti n'abasibe abaatwalibwa mu kkooti olw'okwetaba mu bwegugungo obwo fayiro zaabwe zaakutunulwamu. Esisinkano eno yeetabiddwamu abakulembeze 3 bokka ab'ebibiina by'obufuzi okuli Museveni yennyini ow'ekibiina kya NRM, Norbert Mao wa Democratic Party ne Jimmy James Akeno wa UPC. Mwami Museveni ayogedde kati nti okukwata abantu abo kyayamba nnyo gavumenti ye okumanya enteekateeka zonna ez'ab'oludda oluvuganya gavumenti baayisa batamanyi kubala byabufuzi. And in the summit we discussed some topical issues, some issues which are being talked about now, including the issue of disappearances in quotes of people who were arrested by the security forces as a consequence of the terrible criminalities, the insurrection which some people were trying to organize, which was defeated by the army. I have information. The other security agencies have information, and this information will be made available in a disciplined way. Those who are trying to make unprincipled capital out of this unfortunate situation, which was created by miscalculators. Obwegugungo buno obwaliwo ng'ennaku z'omwezi 18 nenga 19 November wa 2022 bwava ku poliisi okukwata omukulembeze we NUP Robert Kyagulanyi eyali agenze okunoonya akalulu mu disitulikiti y'e Luuka era bwagenda okugwa ng'abantu 5 bakubiddwa amasasi agaabattirawo. Wabula Museveni agambye nti abavuganya gavumenti tebamanyi kubala kubanga olutalo lwe baawakula nga balumba abanna NRM tebamanya nti lwe lwatiisa abantu okugenda okubalonda. Agambye nti NRM esazeewo okuyimbula abantu bano kubanga baawubisibwa buwubisibwa era tebagenda kuteekebwako bukwakulizo bwonna. Kinajjukirwa nti Museveni omu yali yasuubiza okuliyirira ab'enganda z'abantu 22 beyagamba nti baafiira bwemage tebaali mu kwekalakaasa wabula olwaleero kinaakyebalamye. Norbert Mao Ssenkaggale w'ekibiina kya Democratic Party agambye nti ekyamuleese mu nsisinkano eno y'ensonga y'abantu abaakwatibwa mu bwegugungo obwo, obusiwufu bw'empisa n'obukambwe ebikozesebwa ab'ebyokwerinda n'ekiwamba abantu ekimaamidde eggwanga. In calling for the meeting of the iPod summit, I had in mind the unfortunate incidents of violence on our streets, the violence targeting opposition candidates during the campaigns, the violence meted out against members of opposing political parties, including members of the ruling party. I know of an NRM councillor in Chira who was beaten to near death. I know of another one on whom acid was poured. These are unacceptable. Violence should be condemned. Jimmy James Akena wa UPC yategeezezza nti musanyufu nnyo olw'okusisinkanamu ng'abakulembeze b'ebibiina by'obufuzi. Ensisinkano eno yeetabiddwamu ebibiina 3 byokka, ebirala okuli FDC ne Justice Forum JEMA byagaanye okwetaba mu nsisinkano eyo ng'ababikulira bagamba nti balina budde bwa kuyisa bivulu. Abamu ku bannakibiina kya National Unity Platform NUP abaali bawambibwa ab'ebyokuba bategeezezza nti bakyalina kye basobola kwekolera baalemalanga n'obulemu obumu bwalubeerera. Bano basinzidde maka g'omukulembeze w'ekibiina kya NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu Emagere mu disitulikiti wa Kiso gye yabayise olwaleero. Kagimutu awo okuva e Mukono nga yali muvuzi wa taxi agamba nti baamukwata nga 21 December omwaka oguwedde ku 12:15 y'akawungeezi okuva e Mukono n'abuzibwawo ng'alangibwa okuwagira ekibiina kya NUP n'omukulembeze waakyo Robert Kyagulanyi Ssentamu. Abasajja bajja ne drone 2 twali mu meeting zaffe ng'abataxi nga tugenda kwegabira ku ssente za welfare yaffe, ne batugwamu ne batukwata ne batukuba emiggo nga batugamba lwaki muwagira Kyagulanyi. Waliwo munaffe omu bamuyita Ssempijja Yuda yali akuŋŋaanya welfare yaffe, bamusanga ne ssente za wiiki emu 25,000 ne bamukubira dda ne bamugamba oba otya ne 25,000 nga ffe tufuna 15 gwani. Yatwaga ku mugongo nga bafulumye batadde mu kiyumba naye ng'omugongo ogamba bakutemyetemye na jambiya naye sajja nkuba gye bankuba mbishi ankuba nnyo okugulu kuno wadde kwali mu damage sikyasobola navuga moroka. Malimu Musa nga naye we Mukono ng'ono muganda w'omubaka omulondo wa Mukono North munnamateeka Abdallah Kiwanuka Mulima Mayuni naye alombooza ebisago ebyamutuusibwako mu buwambe.
Zegwora wawara, lunorumu terulimu, nenga sali wenti, linebele liye saidi zeno, omusajja yamfumita batuni. Unomukono gwora ba, nakubi wenyondo, nganganyo kuyingira drone, inteka mwo kuwalira, omwami na mkube nyondo zinezikomelele nyumba. Na yo mugongo gunogo nawo ogutunulako Mr. President ogwange, kuli mumbera, eyemigo, emiti livenyo. Jeina kino ekifuba kyoraba omwami yantekako omunwe gwa sigala yangamba nebake kya bugazi neguggwerera mu kifuba kyange nga sina kyakola wabulanga ndi mbulumi obwekitalo kimuli dirisa nga ye yakwatibwa okuva ennabweru mu akiso agambye nti yakwatibwa lwa kusangibwa n'ebifaananyi bya Robert Kyagulanyi Ssentamu badalona kunkubamizo bazoka ne baningaano ku lubuto ne mu bulago banywano bakuba batuni ku lubere erinnyo lyange lisembayo lyavaamu bankuba ku kugulu kuno nga emukulaba era mpulira amasanyalaza buli kaseere kiwundu kikyaliwo kuno emukono ayaga ku biwundu byange emigo gye bankuba mu mugongo kyalina kye nsobola kola nali mutunzi wa mmere ebusega kiraya nga alasobola okumpita nga ndi mukubi wa bbulooka naye kasikyalina kye nsobola kukola nina abaana babiri. Yesa Girinya Godfrey agamba nti bamuwambira mu bitundu by'e Bwaise mu kibuga Kampala ne bamutwala mu bifo eby'enjawulo gye basinziira okumukuba n'okumutulugunya ebitagambika omwali n'okumuggyamu enjala n'eriiso lye lya kkono. Eriiso eryo lyatuusibwako abasajja abatemu katubugambe nti batemu abamu bakyagala ndowooza walabika waliwo eyabasindika n'abagamba nti mugende naye mumutte eriiso bankuba emiggo egitagambika naye sisuubira nti eggwanga lisobola kutambula bwe liti nga litambuza n'embeera efaanana bw'eti ku bantu bannayuganda. Ivan Katumba kansalo mulonde mbitundu bye mutundu nga naye yawambibwa ennaku ntono eziyise oluvannyuma lw'ennaku n'asuulibwa ng'ali mu mbeera mbi ddala yeebasitudde mu situle nga takyasobola na kutambula wadde okwogerera ebbanga eriwera. Olunaku lw'eggulo gavumenti ng'eyita minisita w'ensonga ez'omunda mu ggwanga yayanjulidde paalamenti olukalala lw'abantu 177 gavumenti bye yagambye nti be yakwata era bemanyi gye bali ng'abasinga ku bo bakuumirwa mu nkambi y'amagye Makindye. Wabula Robert Kyagulanyi Ssentamu omusisinkano n'abakulembeze b'ekibuga abakulembeddwa mu mbaka omulondo omukyalo w'ekibuga Kaaya Christine Nakimwero bagambye nti mu kiseera ekitali kyewala wa kuyita ab'oluganda lw'abantu abawambibwa naye nga tebamanyiddwako mayitire babanje abantu baabwe. Okusinziira ku minisita liisi gye yaleese agamba bano bawambibwa balina ebyambalo by'amagye okwambala enkofiira bw'eti musango gutwaza omuntu ne bamutta oba ne bamusibira wansi ng'amazzi gamukoma muno oba ne bamukolako ebikolobero byonna oba ne bamukulamu enjala oba ne bamuggyamu amaaso omuntu okwambala t-shirt ngeriko ekifaananyi kyange musango naye nze bandaba befudde nti tebandaba befudde nti tebalaba nkofiira gye nyambadde ne bazze bakola ebikolobero ku bantu baffe bazze batemula abantu baffe bagezako banafiiza ddala babamalimu amaanyi. Yombako omukyala omulonde wa disitulikiti y'ekibuga Christine Kaaya Nakimwero agambye nti ekibuga drone zisiiba zirawuna zikwata abantu abawagizi b'ekibiina ky'NUP ng'abakwatibwa batwalibwa mu disitulikiti y'e Masindi. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe aga Kyabasapama gakutuusibwako pikipiki TVS 25 eyajja okugobako obwavu kati nno gyeyune okuva mu Yuvraje Ebanda. Omutendesi wa ttiimu y'eggwanga ya Uganda Cranes ow'ekiseera Abdallah Mubiru alangiridde ttiimu y'abazannyi 3-1 okutandika okutendekebwa nga beeteekerateekera okuzannya ne Burkina Faso mu mpaka za Africa Cup of Nations Qualifiers ez'omwaka 2022. Uganda Cranes egenda kuzannya ne Burkina Faso nga 2-4 omwezi guno mu kisaawe kya St. Mary's ekitende olwo esembyeyo Malawi mu kibinja mweri. Abamu ku bazannyi abayitiddwa ye Dennis Masindo Onyango, Yunus Ssentamu, Halid Lwaliwa, Farouk Mia, Patrick Kaddu, Joseph Ochaya, Mathias Chigonya, Mike Azirana abalala. Omutendesi Abdallah Mubiru agambye nti ttiimu eno yaakuyingira enkambi ennaku z'omwezi 18 omwezi guno ku Cranes Paradise Hotel e Kisasi. Ate mu mpaka za Uganda Premier League empiira egizannyiddwa KCCFC ekubye UPDF goolo mukaaga ku emu ate Express FC mukwano gw'abangi ekubye Busoga United goolo emu ku bwereere. Kitala eremaganye ne Maida goolo 2-2 ate nga URA ekubye Kyetume FC goolo 2 ku bwereere. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga
Bucharu vangaru wa mindi saba langida wekereziyo mulambika Papa Francis ya ubiye kuruburu echigere mwose ya Iraka kubugenyo busokede dala mubiafayo ya Papa Okuchale mubiafayo Papa Okuchale Iraka. Gunera gwe mulundi ogusose Papa Francis okufuruma e Vatikani okuvechirwa de cha COVID-19 lwekya balukawo mu 2019. Buno bwe bugenyi bwa Papa Francis obukyasinze okuba obunkenke kubanga ensi gyakyaddemu yatabanguka ddoolo entalo ezitaggwa n'ekirwadde kya COVID-19. Obugenyi bwa Papa Francis bwakubaamu n'okuyimba misa entukuvu mu Ekereziya Lutikko ey'omu kibuga Baghdad. Ku bugenyi bwe Papa Francis asabye abantu bonna abali mu ggwanga erya Iraka okulafubanira okukomya obutabanguko mu ggwanga eryo okulwanyisa obusosoze obweyongedde mu ggwanga eryo kubanga bikonzibiza ebyenfuna byalyo. Ab'ebyokwerinda abasukka mu 1,000 babadde ku nguudo zonna ez'ekibuga Baghdad ne ku bisaawe by'ennyonyi nga balawuna wamu n'okutangira abantu okusaaba n'ekirwadde kya COVID-19 mu bitundu by'eggwanga ebyo. Saba minister wa Iraq Mustafa Al-Kadimi ayaniriza Papa Francis ku kisaawe ky'ennyonyi era abamwaliridde ne kapeti emyufu wabula bonna kumpi bonna abeetabye ku mukolo guno bonna kukyenkana masiki bazirabiddeyo. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mbufunze. Omukulembeze w'eggwanga lino Yoweri Tibuhaburwa Kaguta Museveni alangiridde nti abasibe 5 abaakwatibwa ku byekuusa ku bwegugungo obwaliwo mu November omwaka oguwedde baakuyimbulwa abalye butaala. Enteekateeka zonna zijiddwako engalo ez'okwaniriza Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Ronald Mwenda Mutebi II asiimye okulabikako eri Obuganda olunaku lw'enkya mu kuggalawo empaka z'empiira gy'amasaza ga Buganda egy'omwaka 2022 mu kisaawe kya St. Mary's Ekitende nga Buddu w'ettunka n'eggomba. Libadde sanyusa ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe ng'ekitundu ekisooka eky'eddagala erigema COVID-19 kituusibwa mu Uganda nga ddagala lino lyaguliddwa okuyita mu kitavu kya COVAX Facility nga lya kika kya AstraZeneca. Bukyalubanga lwa mindi Ssaabalangira w'Ekereziya mulambika Papa Francis awubyeko olubulu ekigere mu nsi ya Iraka ku bugenyi obusookedde ddala mu byafaayo Papa okukyalako mu Iraka. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatebe gagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musaasizi Nsubuga, sabiiti ennungi. MTN bakugamba nti weyunge ku MTN Senchiu ngokozesa my MTN app era bw'ogikozesa wefunira n'obubonero obwa MTN Senchiu ng'oli ku mpeereza zonna eza MTN. Changu nyiga *141# everywhere you go MTN. Bakwebaza okuba omuliriza omulungi owa 88.8 kyaba Safama ey'obujjajja. 88.8 CBS FM. This station is now the ultimate power in the universe. Ebirango ebyenjawulo bikutusibwako A+ Cash Kagwira Wong A+ Funeral Management.